Ebyaddala bwetwogera ku basajja abakyasinze okubeera n'ebifo ebyakabi, Bobi Wine tasobola kubulamu omusajja aliko muganda wange ekifo amaka ge mwe gali muganda wange. Oyinza okutambula era kasita obeera nga tolinnyeewo muganda wange, by the way oyinza otuuka ku nnyumba ye wali wasula muganda wange, oyinza okubeera ng'okooye. Bobi Wine alina munangate ekifo bwaguuga eside eno. Kakati nno wabaddewo ko wali mukwano gwe bambi abadde amukyaliddeko nga ali mu going mu cow crazy nga boogezako okulaba akatambi ako. Omukulu Bobi Wine naye abaddeyo eside eri ng'ali munangate mukoshiringa, anti nga w'obitegeera omukulu munangate Bobi Wine. Byengenda okubeera nga nkutuusaako. Ate ng'omuyimbi King Saha munnange wuuno naye avuddeyo ali mu kugamba munnange ayogedde mu kaawa ennimi ng'ali mu kwogera munnange ate ku 360 concert ye muganda wange ekinaabeera erugogo wali kw'ossa ate munnange mwana mwenzi munnange ate ziza bafana ne Binigata beeguddeko eside eno mu katambi wali. Byengenda okubeera nga nkutuusaako kakasa nti no vidiyo ogimpeera like kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Bampita Natti sinza kujja Natti Yogi, music and personalities. Kakati nno nzikiriza nsooke nkutandiseeko ko wali munnange ate n'omukulu Bobi Wine. Kakati nno obutambi buno by the way bubadde bwogeza abamu obwama. Nga bwe mbadde nkunyonnyodde wali mu kusooka, Bobi Wine muganda wange alina ekifo muganda wange okuli amaka ge kinene nnyo nga bw'okiwulira. Alina ebifo eby'enjawulo wasobola okushiringira, wasobola munnange okukolera buli kimu ky'ayagala esayidi eyo ennimiro mweri. Oh my God, menye ki ndeke ki muganda wange gwe alaba Natti Yogi. Naye nga omukulu munnange ate Bobi Wine jjukira nti nno amasamba ge gano gasinzidde wali munnange ate Magere, era nga akatambi kano munnange wali mukwano gwe yakakutte wali abadde azze omukyalira kaawo muganda wange. Ekibadde mu katambi yonna gye bigweredde gubadde muzigo mwereere era nga boogezako okulaba obutambi obwo. Ffe ekyemisana tukikwatidde ku State House ew'omunene. The man himself, Bobi Wine. Oh. Hey, look. Hey, Bobi. Mukoye kwese. Mukase otuliwo. Joli. Peace and love. Byebyo nno munnange ate ebitambudde mu maaso esayidi eyo. By the way obutambi obwo butredinze nnyo wali ku mukutu ogwa TikTok esayidi eyo, era nga byenjogedde munnange ate bisinzidde wali mu comments okusinzira abantu bye babadde bakomenti nga munnange ku butambi obwo nti omukulu Bobi Wine ng'alina munnange ate ekifo omuli ennyumba ye naye nga munnange bwaguuga, era nga bw'olabye ebibadde munnange ate mu katambi esayidi eyo. Kakati nno awo kankuggyewoko wali nkyekinzekoko ku King Saha abadde ali mu kwogera ku kivulu kye ekya 360 ekigenda okubeera munnange ate wali erugogo. Kakati nno ayogeddemu kaawo ku nnimi ez'enjawulo awo muganda wange just ng'ali mu going amuko crazy yonna gye bigweredde. Representing music in the world. Yeah. Katubamba iteko ne munimi endala. Bantu beitu ni mbeta 21 November turaba rugogo tujja kushansha bushanja. Baite ne mulimi kyolala. Ronna balusoga abalu Jamaica bamuna mbakobera 21 November muide tudigide omubimba. Nebirala bingi nnyo mwana muje kyakaleko genda kuba Happy Vibe genda kuba live band mbetegekedde nnyo 21st November it will be massive show mwana muje tunyumirwe ate era tugamba nti kigenda kuba
nkugambye King Saha yeetaggwayo by the way era nga bw'ogezezzaako munnanga okulaba akatambi ako kabadde kakutumvabiro wali ku mukutu ogwa TikTok esayidi eyo kakati nno wali Ziza Bafana nno ne Binigata babadde beeguddeko ko wali Ziza Bafana abadde alina ekifo kyagendamu abadde mu mmotoka alina projekiti gyali munnanga ate mukola ne mwana mulenzi oyo munnanga ate Binigata ekyo tetulwa nawo kubanga joint muganda nge tuyina kintu kyetulina okukutula n'abantu bali tuyina engoma noono bbini baana ba mama mugenda jule eyo ngoma bbini tugite bana abalwadde ogenda wuli akakaliro tetulwa nawo kubanga joint muganda nge tuyina kintu kyetulina okukutula n'abantu bali tuyina engoma noono bbini baana ba mama mugenda jule eyo ngoma bbini tugite bana abalwadde ogenda wuli akakaliro yoyo nno munnanga ate mwana mulenzi munnanga ate Ziza Bafana engeri gye babadde beeguddeko wali ne mwana mulenzi munnanga ate Binigata bwe nti bwenkoze kakasa nti no vidiyo ogimpeera like kosa ati n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba